yonna gye mubala gye mutuula ice mulinnye waggulu enkima gyeyongera okulinnya n'okunama. Omuntu wa Katonda, omuntu asinza Katonda, bw'oba obulivinga nti Katonda akola, nti Katonda akola byonna, ng'amasimu gonna agantiisatiisa tujja kukuta biki biki, nze sigenzeeko ku poliisi, never. Sinza genda ne reportinga ku poliisi, no. Katonda. Omwana bw'atuuka okuzaalibwa, maama we bw'atamusindika ava mu lubuto. Nze mbabuulira amazima. Bw'omuntu gweyayamba n'akwogerera ekyo wandibadde okukwata mu kafanso. Mukirabye ky'otayagala bakukole tokikolanga balala bamikwano. Ky'otayagala bakukole tokikolanga balala batwala mu kkomera. Aiwiru nja kusavinga obusibe oba myaka ataano oba kinaana, nja kusavinga obusibe. Sigenda kusaba omulamuzi kyonna kyalinsalira ngenda kugenda nakyo. Sigenda kusaba beiro, saagala mulamuzi. Kitegedde, nze nja savinga ekibonerezo. Tokyusanga kigambo kyo mu nsi muno. Yimiriranga ku mazima go. Ku nsi tolina kye weetaagako nnyo ky'amaanyi. No way. Susan Wakura yagambye bonnalabe yadde puroguraamu yaabwe babaddeko ye Pavini Antisu. This boy namulaba ne mutwala simanyi nabwe waabwe, siina ne kyemmanyi, alina muganda we mu Kampala. Mpuli yabuuzi nti ava ku lw'emitiyana. Wannonda wa munga Susan bw'omanyi bw'osembeza. Totandika bino okunsima Suzi mukwano. Nja bisa zamu byonna byenna badde njogera tutandike refresh. Episode zonna tuzigenda zisa zamu. Tugenda zisa zamu. Seera magezi kituufu. Mbabwe ii mulokole ng'oyogera bulungi. Bakutwale tolina magezi mbwagwe. Tewali buzibu. Gwomanyi Yesu bye bamukola nti bamwambula n'omwambula. Oli kalamba kulabisiza omwana we kalamba. Ngerere watatanka kumba omugabe tabali wagenda mu jjeera. Nze wendi bamikwano, wendi. Wamma bannaye tuliko operationi mu gw'omwenda kulinja ku nnyonyi. Bamwenda ne kuba mwaka gujja naye nga nina olinjako ku nnyonyi. Ne webeegenda kabaale nedda. Bamikwano ogw'omwenda oli waddembe nobagira kukwatayo mutwalo mutwalo. Lwagala mutwalo mutwalo okusapootinga olugendo lw'ennyonyi olwo. Ninnyo ku nnyonyi banga majja mmaliriza bubi nga ndi mu kkomera era ne bwe ndiba mu kkomera ndivaayo ne ninnya ennyonyi mpozi nga nfiiriddeyo. Bwe ndifiirayo omwana wange aligirinnya. Omwana wange aligirinnya sipooti asapooti you. Thank you. Enamba simu eri 0750 99986 okwo kwoteeka omutwalo gw'ennyonyi. Naye bannange miitingi eriwo n'omuntu gwe bayiseemu njabbo bagamba mulindeeko namutegedde siga nti omumanyi. Tugenda nno ku saaviisi saawa 5 kitundu ngenda kuba tugenda ku saavi tugenda kusaba. Bannaye temumuyombesa ono, temumuyombesa. Naye ng'ensonga eriwo bannange bantwala mu kkomera bagenda kunteekako omusango awo gwonna ogunteekebwako ogunteekebwako gwonna. Njagala kubanga olukiiko olwatudde meeting eyatudde eyabaddemu omukulu omu ne n'abakyala be ne n'abakyala omu
n'omukyalo omulala meeting ezigenda maaso mulimu ne bannamawulire mulimu ne munnamawulire nga bagamba bayite mukyalo omu antwale mukomera antwale anteekeko omusango ansuwinge bantwale nga balina sapooti y'omukulu bantwale mukomera bansibe mbu bannemese okulinnya ennyonyi naye I believe nja kuwangula I believe nja kuwangula niono nona anayagala okujja okumuyita ono kamala okunoonya no kwagala okubayita bajje bampe ku lugambo wano naye nga kyekyo ekiriwo sofa right now ekiriwo kya mukyala baagala kunsiba bahati akerinti baagala gamba nti alo ogamba otya ekiroroza neebase live yo nagizeemu nazeemu gundi yo mirundi ndoza nga mukaaga gye mwabaddeko kati nekiriwo bagenda kunsiba meeting ezitudde ziraga nti bagenda kunsiba bagenda kuntwala mu kooti nga bakozesa omuntu omu tujja kwekalakasa fena tuyiike mu kooti temwekalakasa amazima gali bufale beddembe edda sebo kubanga otuzuukusiza ebintu ebimu byetubadde tetumanyi kakati kankusese walabyeko kagundi kebatadde ku gundi ku tiktok omwana omuntu namuyamba bikibiki abantu bamugambye gwe tedi nga yakuyamba n'akuleeta ku gundi n'akuleeta ku solti tewamulyamu lukwe ne babuuza omula ne bamubuuza ye lwaki gwe pasita serwadda gwe mwavumanga ye teyabayamba abamulumbye ako biini gwe nambe emu kyolina okumanya teri amatibakutiisa kujanga nze nkubuulira mazima gwegwe bakigezeeko bakukwata olabe katulyekwono owawaggulu ogamba otyasebo sigamba mwana naye oyogerakola anti nga sinakubuuza sinaubeerako kyeŋŋamba wali ate wali waba mubagamba nti olabika oliyinza okubeerawo n'engeri naye n'oyo gundi omuntu bwaba awaayiriza bamusiba ŋŋamba okubeera nga wakwatako ku constitution tewakwata musu yogera mazima ogezaako amazima ga katonda muggulu katya nti olaba bantu bangi nnyo abali eyo nga olaba kyokola n'obusungu bungi nnyo olaba ku nsonga ezo zoyogerako naddala ku nsonga eya tedina amaka ga tedina n'oyo omusajja musajja yatusobera yatandika bulungi naye engeri eyakomekerezao ebigenda bikyama okuva kumulamwa osee tewali awagira tewali awagira olwakuba nti olaba nga emitawaana ginaatera okendeza mu kuswiki bangi olaba nga emitawaana ginaatera okendeza mu kuswiki omanye abo abasajja balina netiwaks nyingi tusobola okugira netuteekawo ekibuli era nebigaana abasajja bwe bali mu buyinza naye katonda yali mu buyinza bwa buli kintu ekyo kituufu kakulira ekintu kimu olunaku lwoba ogenda otandika okusinga okutya okufa lunaku lwemubanga temulina bijja wabaziika naye olunaku bakadde we balikeera ne bagamba twaddewo ebijjo babajjajjawo nti balizaavinze ettaka ly'ebijja manya yonna gy'oligenda enkomekerero yaayo naye nkubuuzaako ekisembayo kyenbuuza kijja kitya kyajja kitya okubanga oyo pasita emyaka egyo gyonna yeerabira abaana be kale atilisiti yandirabidde oli omukazi naye kale abaana be ne babatabeerawo nkwatagana atilisiti nkwatagana oba kijja kitya ekyo kyajja kitya
bomukazi basobola kubanga bachawaganye naye emyaka gye yayongera gyabadde nga takwata gatalabagana n'abaana be ndaba mingi kinja kyomuntu alina ne counseling nga counseling abalala owaye Katonda simanyi ya Katonda ya jenji ya lamudo abalamu n'abafu Katijaja zonto omunda vila mwana abajotu waga ambila mwana tubagala nyo kale kale nenga no. Mwete keke ako ne, episode amu di episode edako ya di ya lero kwetuli kwetuli baba chobo manye ntambizo naza hako watiwa jezili mwaka yivuzi ntambizo hako watiwa jezili mwaka yivuzi temutia temutia mtambi jezili chene chivawo aruna wa ineshi damo chango chile tange cha video Uncle Benny Debo ugambo utia niya kuzimbo kwe ono buya kangandua nikalamba kuchale simu kuzalivwa wala jitata nikalamba kalamba saidi chao kalamba mutawu niwe njini uvuga boda osika nyama boda najivuga ko katina kolo yuki saluni kisingu kuweche tabu mukasanda muvendi mitiana chiri kalamba abazima ngenedake wa mami kakumbe yali asula maliba utata wa sebata kati ate uliza sebata yadda kusaluni tukola ya ye siwa na ye kati siye kwe sebata asubula kasori anti asubulila walufu kukati ate uliza nye kukalina obadi uwa mwemanyewo burundi kati Uncle Ben msombezo onkubidde bujingo banange onkubidde bujingo era abakutisa tisa mbu ebyo nti biki bakulimba bagame transport namba wakakumbe yaleta mu Kampala teyaliko amulala kubanga nze kyemmanyi ebyo bujingo bwakuteeka mu komera kyaki egenda kugwa tugenda gikuba tombaga tugenda gikuwa sagala kulimba kati bujinga eno gyali ali mu kutya bamugamba w'omukwatirako social media situte bagenda kuba kyaki abaana be waffe mubende bana kuba kyaki iye tuyinako followers naffe tuyina abantu following nga tujja kukozesa platform zaffe tukube kyaki z'abasajja abo kuba twaba madde nsaba temukuba kyaki w'okuba kyaki w'okubye Katonda wabula kuba oyo omubi anti kati abantu bangi bali mu college nga yeyimbika mu church nze sijja kugamba nti